Yes, members, mutya kaswe muri bulungi. Team Masava and Sons, Real Estate Lovers in Uganda, thank you so much. People around the world, tubaagala nnyo. Mwebale otwagala, mwebale otwesiga, mwebale otugoberera, mwebale obutatukoowa, mwebale otusitula. Mwebale kwagaliza Munnayuganda munnamwe. Ate mwebale kwagaliza muntu wa wansi. Leero tuli Kasala, estate yaffe neye Kasala, bamugijjukira. Abaze batugoberera estate eno eri Kasala Kalagi, batulakuba nti ploti zagwawodda zagwawodda, so tulinamu omu kiraayanti yagula ayagala kasente, yaterekamu kasente kendooza mulabako neighborhood iyo nyumba yamaanyi. Waliwo ne kiraayanti omu yagula naye nga yetaagamu kasente. Tulina futi 3.5, tujaga miliyoni 7 kitundu. Kalagi Kasala walungi nnyo. Zino zonna z'olaba ngule zino bananyinizo era abasinga bali Bulaaya. Temulowooza nti nsiko, zino zonna ngule bananyinizo bali Bulaaya, kuba na estate okusinga twagiguza abantu ba Bulaaya. Ng'omanyi enkola yaffe. So katuwantuna wa 30/50 miliyoni 7 kitundu. But neighborhood ndozo ogirabye. Nyumba ya maanyi nene nnyo, akuba tena bakugwa. Naye nga wantuna puloti wayo ne neighbor omala wuyo. Tuna wano 3.5. So gw'onoba oli interested, mpa ssente ojja kujja nkole ki, ngikulage. Kalagi bayitawo Kasala.